Essaawa ziweze 5 ez'amakya gulunaku olwaliro okulala ky'amaanyi nnyonyi ddala ggwe eyeekuumidde ku Dream TV kosa ne BTV awamu naawe atweyunzeeko muli gaffe amakuŋŋunte. Lunaku lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 5 omwezi ogw'omunaana. Nze Grace Namubiru okusomera amakuŋŋunte ag'obudde buno. Era nga nokutandise n'emmotoka ekika kya loole lukululana nnamba UAN 007Z ng'eno ebadde eva Kampala okwolekera mu ggwanga erya DR Congo yegambibwa okubeera ng'egudde ku kabenje era ng'eno ebadde yeetisse ebintu omuli biscuit, ebitabo awamu n'ebirala. Ng'eno yagudde ku kabenje ku luguudo Mwasanjala olwa Fort Portal e Kasese. Abatuuze kati nno bo bakiikidde ensingo. Poliisi kosa n'abadduukirize oba poliisi evunaanyizibwa ku budduukirize okubeera nga tesobodde kubeera ng'etaasa abantu bano mu budde oluvannyuma lwa loole eno okubeera ng'ekutta omuliro era okukakana nga mufiiriddemu abantu babiri. Twesige Vincent omwogezi wa poliisi mu bitundu ebya Rwenzori akakasizza akabenje kano. Tufunyemu obuzibu bwa accident emmotoka eno evudde eri waggulu bunjojo eze wano kati afiiriddemu abantu babiri betulabye era simanyi walimu abalala akaserengeto kabadde kangi evudde waggulu ebadde tesiba. Kaakati mbadde nsaba batuyambeko koona eno kubanga koona eno tufunyemu obuzibu bungi. Olaba nawali wansi waliwo emmoloka ey'amafuta kati emmoloka wano zibadde nyingi ku kaserengeto kano ak'ekasuŋŋanyanja. Matoka egwire mukugu yakwata omuro tuwina omuro gwaba mwingi guli mukujja kwokya ebintu kubimaraho naitwe twacwamu twakoraki twatwaraho ebitutwaireho twacwamu kubikoraki kubiyaho twara tubikozesa. Watwara kina kiwe natwara bino ebyokurora ebinyine bunzaali n'emikebe y'ensamaki bifu byonna ne bijja ne biggwawo. Obuzibu bwavaaki lwa butabeera na motoka ezikiza omuliro. Emotoka yagenda okutuuka ng'ebintu biweddewo. Ey'amafuta yagwa wali abantu baali bakyali balamu nga tusobola bataasa naye wa muliro wakuba gwali mungi tetusobola okutuukamu. Motoka zagenda yasanga ng'abantu bonna bamaze okujja waweddewo. Zirese munene naye kyekimu baba abantu n'essaawa zino mirambo ekyalimu abantu bafudde bayidde kati tosobola kutegeera oba omuntu abadde wange oba abadde wani tetumanyi ne oba muno mukubo kuba obudde bwali bwa kiro oba eno emmotoka yasangamu n'abantu abalaba wano nebata tetumanyi kuba emmotoka yajja kiro muliro ne gukwata kati tetumanyi waliwo abantu abalaba yatabika tetulina kyetumanyi. Twasanze nga wabaddemu obunzaali netusanga walimu biskwiti netusanga walimu kyoka z'abaana b'amasomero n'ebitabo bino bitono by'abaana b'amasomero. Kati ekyasinze obungi ebitono bye batutte ebingi byayidde ebyo bye nalabye naye nze saatutte emaali. Poliisi ya Kasuŋŋanyanja ebunyangabo enoonyereza akabenje aka loole yabadde esitudde ebintu ng'eyolekera sayidi y'e Kasese ng'era kigamba egenda Congo yalemereddwa omugoba waayo mu kitundu kye bayita Bunjojo era bwe yakkiridde mu kaserengeto ke Kasuŋŋanyanja neeva ku kkubo neegwa neekwata omuliro era abantu babiri betuyinza okukakasa be baafidde kubanga obuwanga bulabika naye emibiri egimu gikyali wansi wa emmoloka eno kubanga yadde esitudde nga nzito era nga ekutta omuliro ng'ekyakutta omuliro. Naye fire brigade yatuuseewo aba traffic ne DP era tukola ekintu kyonna ekisoboka okuggyayo emirambo gino egiri wansi w'emmotoka. Bwe tweyongerayo namule gaffe amakuŋŋunte omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olunaku olw'ejjo yasobodde okusisinkanamu ekibinja ky'abakungu okuva mu ggwanga erya Misiri nga bano nno bakulembeddwa mu minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga mu ggwanga eryo Dr. Abdel Abdelati. Era mu nsinkano eno basobodde okubaako ensonga ez'enjawulo zibagenda mu maaso n'okwegayaamuko era ng'ensinkano yabadde mu kago bwa President Entebbe so ng'ate era minisita ono yavudde mu ggwanga erya Misiri n'ekibinja kye yasobodde okutuusa ekiramuso kye okuva eri omukulembeze w'eggwanga eryo His Excellence Abdel Fattah al-Sisi era ng'omukulembeze w'eggwanga lya Misiri
mu bubaka bwe bwe yasindise eri mukulu munne yasabye okubaawo enkolagana ennungi wakati w'amawanga gano gombiriri okusobola okulaba nga bongera okwekulaakulanya naddala mu nsonga ez'ebyensuubuligana. To go outside the continent, we can help each other, benefit from each other, and learn from each other, of course. As you know, Your Excellency, our political cooperation and consultations is excellent, but we need to do more on economic, of course, cooperation, especially with regard encouraging more investment here and in different sectors, including energy, including industry, food security, and of course digitalization. And we are standing ready from our private sector to explore the existing opportunities here and to use the conducive environment available here in different sectors based on win-win and mutually beneficiary relationship. The first problem is lack of electricity in the tropics. If you don't have electricity in the tropics, the Nile is in danger. Because the fellahin, the fellahin, no, the fellahin are using the biomass. They are using the trees for cooking. If we protect it, if we protect all our rivers, protect the Nile from an environmental point of view first, before you talk about sharing. Don't talk about sharing, talk about preserving first. You can't share what you don't preserve. You can't share. What are you sharing? Sharing something which is diminishing. You concentrate on sharing the diminishing. What? I don't plan like that. So, you should talk about preserving the African water resources, the Nile, the Congo, the Zambezi, the Niger. These big rivers in Ethiopia, there are so many rivers there. Not just the Nile, there are also other rivers there. So, if these water are preserved and we help all the countries to develop, for the society to change. Mulega Famala Makungunte nga tweyongeddeyo akulira ekibinja oba akakiiko akaba musiga nsimbe mu makago President aka State House Investors Protection Unit kano Edith Nakalema musisinkano gyabaddemu n'ekibinja ky'abakungu abavudde mu ggwanga erya Nigeria era nga kino kikulembeddwamu His Excellency Ambassador John Shamashaga. Baliko ensonga nnyingi nnyo ze basobodde okubeera nga era beegayaamuko naddala ezikwata ku bamusiga nsimbi abava mu ggwanga erya Nigeria nga luno basabye okubaawo enkolagana ennungi ne bamusiga nsimbi kossa n'embeera mwe bakolera okusobola okulaba nga bagenda mu maaso n'okukulaakulanya eggwanga tu Uganda kossa n'eggwanga erya Nigeria. Bano kuzimu ku nsonga ze bakkaanyizaako kwe kulaba babaawo embeera esobozesa bamusiga nsimbi okubeera nga ate bakolera kuno. We don't want to discourage investors. Whatever has been lost, the government has put all efforts to fight corruption, and the fight of corruption is ongoing, and therefore recoveries have been made, that I can assure you, because I know that over 50 billion shillings was already recovered by the time I left the anti-corruption unit, and the unit has been growing and doing bigger works, and so by now the recoveries should be maybe in trillions.
Whatever has been lost is also recorded in those agencies that are fighting corruption. Ours here at the State House Investors Protection Unit, our question that is direct to us is how many investors have so far come through our office or our efforts in coordinating and collaborating with all government ministries and agencies. And I will say that over 3,000 investors, majority of whom are foreign, because over 2,000 are foreign investors, have come through Uganda's Electronic Investors Protection Portal, which we manage at the unit in the last 2 years. And they are big investors, because I remember one of them has invested over 30 million, close to 30 million US dollars in his properties in the middle of the city Kampala. Looked closely at the slide. The major mandate of your organization is to protect investors from falling into the wrong hands. Yes. And I could see your mandate has also gone to even addressing the issues of minerals. Yes. All agencies, ministries. Yes. Well, the world as the competitive, complex, and ever-changing world that we're living in today, with the Donald Trump syndrome and several other unpleasant issues that are playing out. Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Gaza, all sort of very funny sort of things. Countries are doing everything possible to ensuring that they take advantage of whatever situation they find themselves in order to position their people properly by placing food on the table. That's what governance is all about. On that note, I want to let you know that a lot of Nigerians are very much interested in the gold business. Yes. Kutuyongerayo Namulega Famakungu nti nankulu w'ekibuga Kampala Sharifa Abuzechi alambuludde wawe batuuse mu kutereeza embeera z'abannakibuga. Onagamba nti eby'enguudo, obutale, emyala, amasomero kw'ossa n'amalwaliro bakwongera okubissa amaanyi, era Abuzechi agasseeko nti baliko n'ensimbi ze baafunye okulaba nga batereeza ekifo eky'ekiteezi awateekebwa kasasiro. Tulina projects ez'enjawulo ze tukola okuva tukola enguudo mu Kampala. Tulina project gye tuyita Kampala State Roads Rehabilitation Project ya kilomita 7 eriko enguudo ez'enjawulo. Tulina project endala gye tuyita Greater Kampala Metropolitan Affairs Urban Development Project eriko kilomita 85. Mulega Famala amakungu nti ekibiina ky'ebyobufuzi ki People's Front for Freedom PFF kirabudde bammemba baakyo abapya okwewala ebikolwa eby'effujjo mu bitundu gye bava ekiyinza okwonoona erinnya ly'ekibiina kino. Bino byogeddwa akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ekya PFF Mike Kabaziguluka. Bammemba b'ekibiina mwesoboleyo mwesimbe ku bifo eby'enjawulo. Naddala ng'ebifo mumanyi era mukimanyi nti ekifo kikugwanidde. Tuli mu lutalo era bwe tukuwa tiketi y'ekibiina eba deployment nga tukutaddeyo nga komanda agenda okukulembera ekitundu ekyo. Bino si byakweyagaliza, byakuvaayo nti nange kino nkyagala. Luno olutalo lwakununula ggwanga lino. So mu process eno tunoonya bakomandas akimanye butereevu nti tukutaddeyo kulwanirira ggwanga lino, so si kwetuukiriza
bibyo ng'omuntu. We are going to deploy commanders and fighters because we are gearing for a fight. Simuzanyo. Era nkubiriza abo bonna abamaze okuddayo empapula obutenyigira mu nsonga ate ziweebuula kibiina oba zimenya mateeka gaffe ag'ebyokulonda. Tuwulidde mu bitundu eby'enjawulo naddala omuli ebbugumu ery'amaanyi nti bammemba baffe batandise ate okwenyigira mu bintu ebimenya amateeka gaffe. Nti bammemba baffe batandise okugulirira byennyini bye tuvumirira nti ate abaffe be batandise okukola ebyo. Era njagala kulabula wano nti buli muntu yenna nga memba wa PFF aneenyigira mu bikolwa bwe bityo kaadi y'ekibiina agifuwe mu ngombe. Ng'akakiiko k'ebyokulonda kaadi y'ekibiina kola otya gifuwe mu ngombe. Ate tetujja kukoma awo era ensonga eyo tujja kugyongera mu kakiiko akakwasisa empisa mu kibiina okangavulwe nga ssemateeka waffe bw'alagira. Mwana wa Kwamugi nezere nkubasaba nywese tube hamwe to bringing a change abulisa because gya ndi mwana wa Kwamugi kandi nkuleta leadership nga nywedede muri involved not only because for me but for Bulisa as large. Wetugendako mu bitundu eby'embaala, Stephen Emoro kuva mu ministry ey'amazzi n'obutonde bw'ensi alaze ennyiike ey'ekitalo olw'engeri abantu gye beefunyiridde okusaanyaawo entobazi kw'ossa n'emigga. Kyagamba nti kino kyandeetera eggwanga tu Uganda okugwa mu ntata oba olyawo okufuna obuzibu obw'amaanyi embeera y'obudde okubeera nga ekyokacyoka. Stephen Emoro kwogera bino abadde mu kisaawe ekya Boma Ground mu kibuga Mbaala nga guno nno gwe mulundi ogw'ekkumi agenda mu maaso n'enteekateeka ey'okuteeka emisinde egy'okuŋŋaanya ensimbi ez'okulaba nga bazzaawo omugga race okugambibwa nti guno gubadde gusanyiziddwawo. Mu kaweefube w'okulaba ng'obutonde bw'ensi buddizibwawo mu ggwanga Uganda, Minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi eteeseteese emisinde egy'okulaba nga bakuŋŋaanya ensimbi ez'okuzzaawo omugga race. What we are happy about with a marathon like this is that this is something that was brought together by people who live and work. And so we, working with the Ministry of Water and Environment, who take the lead as the government entity, we make sure that the Ministry of Water and Environment are actually the advisors on where the money is going to be spent. Water access and also the quality. This is not the first time we are participating in this marathon, and we are continuously seeing increasing awareness, but the job is not yet done. Omugga guno guzze gutaataaganyizibwa erimu abantu ab'enjawulo gye bakolerako okuli abagusimamu omusenyu, abakuba amatoffaali n'emirimu emirala. That's the basis of why we are running. We know since 2019, that's when we had a real dive in terms of depletion of our water resources in terms of quantity and quality. Stephen Oma okuva mu Ministry y'amazzi n'obutonde bw'ensi mu ggwanga asiimye bamwoyo gwa ggwanga abatandikawo Save Rees olw'omulimu omulungi gwe bakoze naddala mu kutaasa obutonde bw'ensi. Because without water, there won't be life in this world. So we want them to recognize the fact that we all need water, the fact that we all need the ecosystem alive. Creating plastic traps so that all the plastic that flows into the river during the rainy season is actually picked up and collected, then recycled. This particular year, they're going to be another priority as guided by Ministry of Water. We have seen a reduced extent of plastic pollution on the greater river Rizi,
but also we are seeing increased awareness, and we have also seen the communities which have been doing cultivation along the riverways increasing it, they are abandoning the unsustainable land use practices. Ivan Tumuhimbise okuva mu kitongole ekivujjirira okulaba nga obutonde bw'ensi buddizibwawo ki World Wild Fund ategeezezza nti bukyanga batandika kaweefube ow'okulaba nga bazzaawo Mugga Lwizi abantu ab'enjawulo omuli n'ebitongole bongedde okubeegattako ekyongedde okubanguyiriza omulimu. A number of interventions that we need. But before we do any intervention, we want to raise awareness of the dangers of the practices that are really degrading our resource, grazing. Emmanuel Njuki ategeezezza nti okusaanyawo obutonde bw'ensi kyongedde okutataaganya mu mbeera y'obudde bw'atyo n'akubiriza abantu okwetaba mu kaweefube w'okukuuma obutonde bw'ensi. Weewaawo mulega ffe ag'ebyemizannyo oluvannyuma lwa Uganda Cranes okukubwa goals 3 ku bwereere. Omutendesi wa ttiimu Mole Byekwaso ategeeza nti bannayuganda tebasanidde kugwamu maanyi kubanga wakyaliyo emikisa mingi nnyo Uganda Cranes okufuna obuwanguzi mu mipiira egiddako. Nga omupiira oguddako byonna bye tutakoze bulungi tubikwatako ffe nga bakochi tulina kutandika kati kuba obudde butono tulabe nga twetereeza tulabe nga tuddamu okulaba nga omupiira tugutwala nnyo mu maaso tetuli nnyo tukyabulamu obukugu mu ttiimu yaffe ne ttiimu zaffe eza Uganda okuba abakugu ennyo nga tugenda mu maaso okubonyaabonya layini y'abalabe eri esembayo kikyatusumbuwa nnyo ene mabega tuvaayo bulungi wakati naye tulina okulaba ku level bweti kuba omupiira gwonna tugulaba mu nsi yonna abalaba zaase n'abalaba ttiimu webe ekwata bulungi omupiira ab'omu maaso bano musobola okufuna ebirungi bingi so tukirabyemu bwe tubadde tukikola tusobodde okufuna emikisa tugenda kulaba nga tukyongerako naye ttiimu yetusinze ku basambi etusinga abasambi abamanyi omupiira abali skilled abali technically gifted ate ne tactics nga bazimanyi bulungi so tugenda kulaba nga ttiimu gye tuddamu okukwata at least naffe tugimegga ekigo tusobole okusitukira okwo okusinziira okutuuka ewala. En dépit de la défaite? Non, for sure. You know, with my experience, it's the first time that Uganda play at home, host a competition, and you have many players that don't have this maybe experience, so it was more than more for them. But maybe after this game they will wake up and they will trust on them because they have some quality player. They have some quality player, but yes, they can do it because we are 5 in the group. They still have 9 points to take, but I wish them good luck. But everything is possible for sure. Kale eddakiika ziri 24 ezakayita ku ssaawa ekyagonako olwalya mulega ffe amakuŋŋunte bwe gatyo bwe gatambudde wabula amala amakuŋŋunte nga ssaawa emu ey'akawungeezi tosaanidde kubeera ng'ogasubwa. Men's Conversion oba olukuŋŋaana lw'abaami lutandika olunaku olw'enkya ng'olukuŋŋaana luno mulimu omwoleso ogw'ebyobulimi n'obulunzi lutandika lunaku lwa nkyanga ennaku z'omwezi 6 mwenna gye muli mukoowoolwa okubaawo mu bungi ate era mu buntu essaawa zigenda kubeera 2 ez'okumakya mpaka ssaawa 12 ez'akawungeezi gwa kubaawo buli lunaku okuva nga 6 era nga gwakomekkerezebwa ng'ennaku z'omwezi 9 bangi nnyo bakuleetedde abakenkufu mu byobulimi n'obulunzi kw'ossa n'ebyobusobozi nga bano bakulembeddwamu Issa Sekitto akulira Kasiita Uganda mwenna mubeewo mu bungi. Dr. Concert nayo esembedde egenda kubawo ng'ennaku z'omwezi 15 ku Lwokutaano omwezi guno ogw'omunaana. Dr. Concert eno ekuleetedde abayimbi bangi nnyo butasaanidde kubeera ng'osubwa era bakoowola okubaawo mu bungi mwenna ku lunaku olw'okutaano ng'ennaku z'omwezi 15. Ticket etandikira ku $1,000, $2,000, $5,000, $10,000 so ng'ate era table yakakadde kamu kokka. Nze Grace lekereze musibe bulungi.